Amauli gukufa kuyali Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga omwaka oguwedde gatandika okusasa na sawa nga 5 ez'okumakya era ne kikakasibwa nti ono yali avudde mu bulamu bw'enseeno. Olwaleero Guweze omwaka mulamba bukyanga Ssaabasumba ava mu bulamu bw'enseeno ku lunaku olw'omukaaga ng'enda ku z'omwezi 3 April omwaka ogwa 2022 mugomo. Kulutike Lubaga wategekeddwawo okusabira omugenzi era ng'ekitambiro ky'emmisa kikulembeddwamu Ssaabasumba era omubaka wa Papa eyawummula Augstine Kasujja ng'ayambibwako Chancellor w'essaza ekkulu erya Kampala Reverend Father Pius Malese Ntumbwe n'akulira eby'emirimu e Lubaga Reverend Father Achilles Mayanja n'abasosolodooti abalala. Mukubulira kwe Ssaabasumba Augustine asose kubulira bantu ebigambo Dr. Cyprian Kizito Lwanga byasemba yo kubulira. Yamala okwebaza n'agamba nti mukwate mugabane kubanga n'okuva kati siriddayo kunywa ku bibala bya mizabbibu okutuuka obwakabaka bwa Katonda lwe bulijja. Uganda ebyo by'ebigambo by'evanjiri y'emmisa omusumba ono Cyprian Kizito Lwanga byasembayo okusoma mu bulamu bwe bwonna. Amutendereza nnyo olw'okuwagira enkulaakulana y'ekereziya n'abantu mu bibiina ng'ebyobwegassi ssaako n'okulaakulanya abantu ssekinnoomu. Omukulu ono yakola ebintu bingi mu kutumbula embeera y'abakristu n'eggwanga lyaffe nga Mapera House ne Centenary Bank. Emirundi mingi yagambanga yandiyagadde Centenary Bank nga bweyamba abantu abanaku kirungi everene agency mu buli katundu ka Uganda. Yawagira nnyo ebibiina ebyabayegasi n'obutale bwa weekembe okuyamba abanaku olumunga abazimbira n'amayumba. Obubaka bwa Ssaabasumba Paul Ssemwogerere bwawereza olw'emirimu emirala gy'abadde nagyo nga tasobodde kwetaba mu mmisa eno busomiddwa Chancellor w'essaza ekkulu erya Kampala Reverend Father Pius Malese Ntumbe mwatenderereza omugenzi olw'okuba omusumba ate n'okuba omusosolodooti omulungi. Ssaabasumba yali musumba mulungi ateganya era ebibala by'obukuyiiya kwe n'amaanyi ge byetolodde wonna mu ssaza lyaffe ekkulu n'awalala wonna. Yakola ku lw'obulungi bw'ekereziya, ku lw'obulungi bw'essaza ate n'abantu okutwaliza awamu. Emmisa yeetabiddwamu abantu ab'enjawulo era ku lwa famire Rose Lukwago yeebazizza nnyo ekereziya olw'obutabasuulirira ebbanga lyonna. Ate nga abafamire okulaba ng'omuli ogwo teguzikira, tuli mu nteekateeka ezimaliriza okugulawo foundation gyetuguddemu Ssaabasumba Spiritual Foundation enesobola okutwala amaaso nadaver mu maaso abo byakwatangako abakadde n'abaana abataali na muyambi. Emmisa eno era yeetabiddwamu abantu abatagenda kwerabira Dr. Cyprian Kizito Lwanga okuli Richard Serunjoji eyali omufumbi we olw'ebyo bye yamukolera n'aba foundation omugenzi gye yatandika. So mu kifo ky'okufunanga memory olekyemu tujja kubasaba nti mu wiiki mwe tukulizaamu olunaku lw'essaza tufunengayo olunaku okufunayo lekikya eyogera ku bakulembeze baffe ab'essaza lino. Ntendeka obukulembeze obulungi yantendeka okunyongeramu okwagala bantu bannange ate n'okwagala Katonda era mu byo nti bingi bye namufunamu project nange kennyini natandikawo project y'ebyemikono nga yanjagazza nnyo okulaba nti ekyo kye nasoma nkiteeka mu nkola. Mubofu bwe bumu olwaleero essomero ly'omugenzi lyeyaleka erya Cyprian High School kwosa n'ab'enju ye abatonotono bategese ekitambiro ky'emmisa ey'okujjukira eyali Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga. Father Lazaro Luzinda nga yakulira seminaaliyo enkulu ey'eggaba ategezezza nti kikulu nnyo abakkiriza okwefumintiriza ku bulamu bwa Dr. Cyprian Kizito Lwanga kubanga yaleka omukululo ogw'amaanyi naddala mu ekereziya n'obukulembeze.
essomero ate yali etandikirawo kati ligasa bo ye nga takyaliwo kubanga yayagala abantu basome yayagala abantu babeere bulungi kyembakubiriza amagezi ge bajja wano gabayambe okusobola okukyusa obulamu kubanga yayagala nnyo abantu abakyusa obulamu bw'abalala kyekyamutangisangawo ebintu by'enkulaakulana ebintu byaweekembe ng'omuntu w'abeera obulamu osobola okugasa abalala ate n'okyusa embeera zaabwe n'abayizi bano nga bayise mu ssomero lino omusajja ow'amanyi yatandikawo amagezi ge bajjawo gabayambe okubeera nga baliko omukulu ogubalaga. Ab'enju y'omugenzi Dr. Cyprian Kizito Lwanga bakulembeddwamu Father Wamala Joseph kitaawo muto kw'ossa ne Nancya Olivia abeebazizza ennyo Katonda olw'obulamu bwe yawa kitaabwe era jjajjaabwe mu kika. Tanyufu kubanga yatuleka ku musingi omunywevu mu byenjigiriza mu by'ensi mu by'eddiini buli omu alina kyakola buli omu asobola okweyimirizaawo aye tulina okukkiriza nti Ssaabasumba ali mu kifo ekituufu ekinywevu era ekyessanyu. Akulira essomero St. Cyprian High School Kamya Joseph agambye nti kino bakikoze n'ekigendererwa eky'abaana bano okubakuza nga basa ekitiibwa mu kukolerera omukululo mu bulamu bwabwe. Emyaka 25 ate lwe Guweze omwaka kasookedde afa sazeewo okujjukira ebirungi bye yakola okutuwa emirimu okusomesa abaana n'okukuza ekitundu gy'azaalibwa. St. Cyprian lisomero lyokka eriyina abayizi abafuluma ne basigala bakyakomawo ne bakola emirimu. Tutuseko ne mmaka g'omugenzi Dr. Cyprian Kizito Lwanga ekyabakadde mu disitulikiti y'e Mukono era tusanze embeera ya kimpowooze kyokka nga abeeno baganye okubaako ne kibagabanako naffe. Mark Jackson Kasule ne Shafiki Galiwango BBS Telefaina Ageesigika.